Olwaleero Uganda yeegase ku nsi yonna okuza olunaku lw'abakozi ng'emikolo gibadde mu kisaawe kya Mukabura ekya St. Leo's College Fort Portal. Ebikujuko by'omulundi guno bitambulidde ku mulamwa ogugamba nti okutereeza obwenkanya mu bakozi kibasobozesa okwongera amaanyi mu mirimu gyabwe. Gwetabyeko abakungu bangi okuli amyuka President Jessica Alupo, baminisita n'abalala. Eno President Museveni abadde omugenyi omukulu era atuukidde mu kulambulanyiririza abasirikale. Abakulembeze abakulira ebibiina ebigatta abakozi eno gye basinzidde ne basaba Pulezidenti okuwuliriza abasuubuzi b'omu butale obw'enjawulo olw'ensonga nti babinikibwa ebisale bingi okubukoleramu bw'ogeraageranya ne bizinensi endala. We would like to appeal to you on behalf of these small business people and market vendors to institute some investigation into these outcries. Bano era baloopedde Pulezidenti bannayuganda abatwalibwa ebweru okukola kyokka omuwendo ogusinga ne gugwa mu mikono gy'abantu abakyamu ne babulwa ne we beekubira enduulo. The cries of some Ugandans who are trafficked, abused by either the agents or employers, sometimes including instances of extreme torture, assault, molestation, among other inhuman forms of treatment, is still existent. Your Excellency, as the Federation of Uganda Employers, we mainly focus on prevention of disputes at workplace. Minisita w'ebyobulambuzi Tom Butime agamba nti Fort Portal egenze kulaakulana naye balina obuzibu bw'oluguudo oluva e Kampala okudda Fort lwagamba nti lukolebwa kasoobo. Haliho oluguudo olundi lwa Katooke kya Lusozi Lugombe Kabende Kijura Hakabale Fort Portal Road. Olwo oluguudo lutulwetaaga. Minisita omubeezi ow'ekikula ky'abantu Esther Nyakwon annyonnyodde enteekateeka za gavumenti eziteereddwawo kakasa nti bannayuganda bayambibwako okubaako kye bakola era ne bakifunamu omuli n'ezo ezibawa ssente okwongera mu bizinensi zaabwe. The initiative provides a comprehensive package for service, including skilling, mentorship, business development services, access to finance and common user facilities to over 60,000 women-owned enterprises. Minisita Nyakwona agamba nti okusoomozebwa okw'amaanyi abakozi kwe basanga be bakozesa obutabateerayo ssente za NSSF nga ku mulundi guno baakuluma n'ogw'engulo. Challenges remain particularly in some of the employers failing to contribute to their employees and others deducting but not remitting to NSSF. To address this, we will continue to employ both incentives and penalties to ensure compliance. President mu kwogera kwe azeemu n'ajjukiza abantu ku nkola ey'okwejjambwavu ey'okulimira ku yiika ennya ng'eneeyambira ddala abantu okukyusa ennyingiza yaabwe. Mukozese amagezi ga hiikiina. Hiikeemu muteekemu omwana, eyakabiri muteekemu ebijuma, eyakasatu mulime ebinyaasi by'ente z'omukiju, eyakana mulime ebyokulya, ekanyuma nibagyeta ezigati muteekeyo enkoko za mahuli n'empuno abatali basiraamu. Ayisa omu ku abo abawuliriza enjiri ye eyafo Ekamodo Nyakana Richard n'agiteeka mu nkola ng'ono alunda enkoko n'ebisolo ebirime era omwezi afuna obukadde obusoba mu 16 ng'omwaka bwe bukadde 18. Ati bwire buno omwezi obukuya costs nisigaza milioni 16 n'emitwalo 80 kandi ha mwaka nintunga milioni 18 mwaka gwona. President Museveni agamba nti asenga agamba abantu bye balina okulima n'okulunda okuli embizzi, ente z'amata, ebyennyanja n'okulima emmere ey'okutunda, enva endiirwa, ebibala n'ebirime ebitalwa nnyo mu nnimiro. Agamba nti bannayuganda bonna singa bateeka mu nkola by'abagamba singa buli maka geesiimisa. The problem of especially Uganda under the NRM now is not jobs but attitude. Okusinziira ku President tewali nsonga lwaki bannayuganda bagenda mu Buwarabu okubonaabona okunoonya emirimu n'abawagabuwa bawulirize by'abagamba babisse mu nkola. N'obutahurra
Umuntu ne cyari kure akabura tumukufaye imba ningamba bagwejegera rebuku fine. So this is point number one. So please stop wasting my time with the job, lack of jobs. The jobs are there. What is lacking is vision. All those children who are going to work for the Arabs, they shouldn't be going there. What are they going to do to work for the Arabs? President agamba nti okutandika business kyangu e Uganda olw'ensonga nti kati Uganda erina amasanyalaze agawera ku ssente entonoko n'annyonnyola n'ensonga lwaki amasanyalaze gaali ga bbeeyi gye buvuddeko. We are doing well. We have got surplus electricity now, but it was distorted by your corrupt people on Bujagali. Behind my back, they went and make an agreement with Bujagali to bring what they call private capital with very expensive terms. So that was what is distorting our tariffs, our electricity prices. Otherwise, they will be low now. Oluvannyuma Pulezidenti awadde abantu 58 emidaali abakoledde ennyo eggwanga lyabwe mu sseeri y'abakozi. Jonan Tusingwire yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.